Mukulikeyo mukumulako katweyongeyo maso na Abanoonya. Amanya gange nze Wamaholo Shantal ngabamviridde emubende saidi semadudu egwanga lyange ndi Munnarwanda naye kakati ne nonyo mwami sifuddeyo mu gwanga naye neetaaga omwami ampere saaka Ashanta. Ndisewo. Wibali kwa ka. Sinyo. Bichi hivi kunyirizi hivyo. Tewali. Kasikini yako ukakulu utia. Nage, bwevi tuera. Mazi na sabuni. Hii. Obuzibo sinze busanga wa. Nage, obuzibo bwen sinze okufuna. Nabufuna kumwami ya soka. Nafumbirwa omwami n'ampisa bubi. Kale ye twasookera wansi twali baafu naye twamala kufuna ate n'anyefuulira. N'atandika kulaba nga sirina kigasa ku ye. Kaakati yerunga bwa yalaba nga sirina kigasa n'angamba nkola ekinkadi ye muviire. Naye kati kindeese njagala mwami. Mwama ampesa ekitiibwa oli alitakuwesa kitiibwa munnange ate waliwo kale ye yali talina buzibu naye nga mutambuze ngatambula nnyo samalamo kaseera kanene nga bwe bagamba baganda mbuno amaka amabi gakusooka omwana. Nange namala ebbanga lya myaka ebiri naye nagenda kwekanga nga ndina olubuto naye nga sirina kyakola. Kati nze nalaba kimpitiriddeko ne nvaayo ne nzirayo wa jjajja ne njira nga mbeere. Nafumbirwa bbiri kumi. Kati Shantal yinza okubeera awo nga n'ebyomukwano tobitumanyi bulungi. Munnange bwe nfuna omuntu ng'amwagala kubanga kale nze ntudde ekiseera ekiwerako ne nsigala nga mpulira omubiri gwange gulina kyegubanja nga neetaaga omwami. Na kakati n'engambo waaye n'alaba nga nkaddiwa nga sirina musajja kangezeeko nga bwe nsobola funa omusajja abasajja bo we bali bangi naye okubona okufuna ow'amazima kiba kizibu. Kati omutuufu n'atali mutuufu oyinza mulabira anti kakati kyekyera kindeese wano. Njagala omusajja ng'ategeerekeka, njagala omusajja kale nga tali muyaaye, amanyi omukwano, atagenda kunnumya, kye njagala. Shantal, nabo be bani basinga? Ffe waffe, ewaffe babaayo gye bali. Wafuna okutendekebwa okumala? Essebo. Kakati okufumbira omusajja munnakyalo n'okufumbira omusajja munnakibuga ogenda n'aliwa? Munnange nze kyala nkibereddemu ebbanga eddene nnyo nkikooye njagala munnakibuga. Kiki ekiri ku musajja munnakibuga? Bingi
Anti kakati omusajja munakyalo. Abasajja banakyalo tebabeera na mukwano. Kati anagenda munimira akomawo ng'akooye. Tamugambe nti mwami leero ate tukole tutya. Ajja kugamba munange mukyala nze nkooye nva ku nkumbi. Kati ensonga emu oba endala njagala kale munakibu. Kati nze nize kugamba nti omusajja tugende twekebeze ate nze nga ndi mulwadde. Ate nze kale sijja kulimba. Eby'omusaayi tukoleki? Oba tetugenda yamanya. Kale kakati Shantal, omanyi buli muntu abaako ekintu ekisinga okumusanyusa mubiri gwe oba kubulamu gwe oba kusinziira ku ndabika gy'abeera alabikamu. Olowooza gwe ku mulu omusajja biki by'ayinza okwegumbako? Wabula simanyi kubanga bagamba tewali yeetunuulira. Kubanga kati nze simanyi kiri ku mubiri gwange. Bwe kati ky'ogamba weetunuulira mu mmira oba mu ndabirwamu weera buti? Mmira erimba. Oyinza kubanga weeraba ng'oli mulungi naye ate ng'oli mubi. Abanyeetaaze banfuna ku 0788 6 6 14 19. Naye kale nze sirina buzibu bwona mu mukwano. There can be miracles when you believe. Nti osobola okubeera omujulizi kasita obeera nga olina okukkiriza. Lwaki tobeera omukwabo bende taano Banoonya nga bawa obujulizi nga bafunye ebyana? Kubanza ebyana mbibaleetera kyokye ekyamazima ekiriwo. Gwe munanga ali eyo oli kuki? Ate era oneekwasa nti bannaye abaagalwa baabula nga puroguraamu Abanoonya weeri. Ekyo kiba kya bulimba nnyo. Mpozi nga sinnabasiibula kambalekere akalowoozo konnako olwaleero. Bannaye bagamba obulungi kwefaako. Ekyamazima kiri nti weefaako. Yonna eyo gy'osinziira ku Bukedde TV kyebuuzibwa nti weefaako. Kuba bannaye teri muntu ayagala kintu kitali kirungi. Gezaako ojja kubeera muwanguzi. Amannya ndi Philip Kagwa, omuweereza wammwe. Nga bannaffe wano nno sijja kusukkawo. Kamba si buli lwa mubeere bulungi.